Ateze nagumye bugumi. Ate kukyama Museveni mukaluka bonna. Kyoga Mwami Museveni asokusasanya obungi bw'abasirikale nga babadde Kawempe Uganda yonna. Bali ludda. Ola Barracks yabadde Kawempe ne bagiwakanya. Atola amajjo gajja wagasasana Uganda yonna nga galinga agabadde Kawempe. Izo muntu yatuse mpesa na yise kibuyawo. Ncha ya leero nga mamba ziri awo n'abasirikale. Ni ngamba ate kulonda kwa badde Kawempe. Lwache mamba ate ziri kati kyenkubuuziza kyogamba ayina singa Mwami Museveni Uganda tuyina amagye ne poliisi nga bisobola okukola ekyo ne bojjayo ab'amakomera Uganda yonna country wide. Tekisoboka. Kati wabanga waddidde buli kitongole ky'amagye ne kigenda e Kawempe naye abantu ne bagamba nedda. Tekikuwa buwimanyi n'otegeera nti ne mu 2026 abantu bagenda kuguma bugumi. Era nsaba Honorable Kyagulanyi nakati balina bye boogedde gye babadde olwayo badde bakubye olukuŋŋaana ba DA. Mbadde musawo taddamu baanukola. Boogedde ki? Bagambye mbu gavumenti tekyuka lwa nnyimba mbu tuleeta buli kaseera tuleeta nnyimba ndala. Nga bwe yatwebayimba tuliyambala engule. Mwami Mpuuga agamba nnyimba obuyimba n'okyusanga nnyimba tezikyusa gavumenti. Naye ne bano abayeekera nga bajja baayinanga ennyimba. Ezo zino kyekiseera kye tuyina okulwana. Baazimba abantu bezzaamu amaanyi. Naye Mwami Mpuuga buli kimu kimuluma. Ekituufu mbadde sikyagala Mwami Kyagulanyi, Honorable Ssennyonyi, SG, Secretary General, Mwami Rubongoya, Mwami Muwanga Kivumbi, Vice President wa Buganda, Banambese, sikyagala boogere ku bintu bya DA. Ababitukwase. Weetuli. Mutunke nabyo. Tujja kunnyonnyola eggwanga. Omulimu ogwo tuyagukola gwa bannakyewa teguli kwadde ennusu waga. Yadde okusasulwa. Tugenda naye tugenda kugufuera obudde. Ngenda okutuuka nga Mwami Mukaaku yatudde wali tutunke. Wenjagala awo nesimayo babakama bange banakikola. Ekigambo kyendi mu kugamba mwenna naddala amanyi abawuludde oluvuganya baafuna akasajja ku mutima kalina n'embazi ku Kyagulanyi. Naye buli awalampa Kyagulanyi gomanya yeesiiga butto. Buli awalampa Kyagulanyi yeesiiga butto. Aseerera. Tuganga buli awalampa nga aseerera ng'agwa. Mugezi yeesiiga butto. Bantu bangi bamuwalampya batuuka bwati ku bibegabega ku ttaka. Tukwaniriza nnyo ku emboozi mu UG agange nze Geoffrey Mayanja. Tuzze tuwayemuko ku mboozi ne Haji ali musawumu. Naye nkakasa nti bimutambulira bulungi side eno gyali. Tukwebaza namwe mwenna abayisiramu mwenna abatugoberera. Tubagaliza swawumu ennungi, tubagaliza Omukama agibayiseemu bulungi. Buli kimu kyonna kitambule bulungi bye musaba. Waliwo gwe nali nena ngamba nti Geoffrey nze ekinsibisizza swawumu eno giwaddeyo ku lw'enkyukakyuka ne mugamba ne mubuuza waddamu ebyo naye nga tubagaliza swawumu ennungi ate ne bannaffe abakkiriza mu Kristo naddala Abakatuliki namwe tubagaliza ekisibo kyammwe ekirungi newankubadde nti nno kyo koze ekyammwe mukiyita kalema. Kalema. Kya Luganda. Kyekyansanyusa mwakituma mu Luganda. Nesimanyi bava ku kyo kituma kalema. Simanyi nze kasampuli omwezi gwa kalema mmanya muli mu kusiiba. Kalema. Lwakuba ate byaffe bikyukamuko osiiba ky'osinga kwagala. Naye muleke bagamba ng'osobola okyetuusaako ng'obadde okyagala naye nga n'okyetuusaako. Waliwo omuntu asiiba ennyama ng'era kimanyi bulungi nti bulijjo amala emyezi ena nga tagirya. Ayina agisiiba. Ekyo kikyamu. Bagamba siiba ekintu ky'osinga okwagala naye nga n'obusobozi obukyetuusaako bulijjo obulina. Si kukyagala naye nga kati Mayanja bw'osiiba ennyonyi. Njagala nnyo ennyonyi eyo. Ngisiibya kati guno omwaka wali olinnyo olagawo. Kati baleke kukola bintu bwe bityo. Siiba ngo tosiiba kutuusa mukolo, siiba olwa Katonda. Siiba etteeka nga weriragira. Omanye buli ddiini erina constitution yaayo. Ebyo ebitabo byolaba ye constitution mw'otuukiririza. Bayibuli. Constitution ya Bukatuliki. Kuruhani. Bayibuli constitution ya Bukristaayo. Si Abakristaayo. Evangelii. Ate Evangelii. Bitugatta wamu. Kati ye constitution yammwe. Kuruhani constitution ya Busiraamu.
toyina bw'ogiwakanya ate n'osigala ng'oli musiraamu. Kati buli lwolwaba omuntu awakanya Bayibuli obukristo aba yabufulumye edda. Aba takyakiriza mu Kristo kubanga ye constitution yammwe. Yes. N'omusiraamu bw'owakanya Kurani oba ofulumya obusiraamu kubanga constitution y'obusiraamu kwe tutambulira. Ate tuyinza kuteekawo mateeka gago. Buli golaba aleeta amateeka agaga bayafulumya edda obusiraamu. Kurani ogiwakanyiza ate oga oli musiraamu ate oba musiraamu oti. Tosobola kuba musiraamu ng'owakanyiza. Ate owakanya constitution y'obusiraamu oba n'owakanya ate constitution y'obukatuliki. Obeera wafulumya edda obukatuliki. Naye Haji kino kye bagamba kituufu lwakuba sinaba kyetegereza bulungi. Agamba nti ekisoboka kisa kitandika obwavu bubeera bungi. Wabuwuliddeko? Buba bungi. Bujja butya? Abasiraamu okutwaliza eddiini y'obusiraamu basuubuzi nnyo. Yes. Abasuubuzi bayimirirako ebyenfuna by'eggwanga. Kati yali agenda e China bwaga nti kaŋŋumiikirize kiggwe. Ssente abazisibidde ku akawunti tezitambula. Yes. We wava obwavu. Eyali azimba baga nyumba njagiddako ng'ekisibo kiwedde. Abazimbi baavuwala. Kituufu. Nina mukwano gwange yampa omwami ye yansanga namba nga yali yamubulako. Kati bwe yansanga n'angamba waliwo omwami yali akwagala nga manyi ndi mukwano gwo naye nenonye enamba yo nembula naye soka omukubireko yali akwagala alina bizinensi. Kati ng'enamba agimpa ng'omusajja mukubira. Naye mwami Geoffrey nsanyusa okuwuliriza bannange nalina kunoonyaawo nga nkwetaaga tugire ne mugamba ye kakati onfunye tukoze tutya tutandikiddewa. N'angamba mbadde nsaba swawumu eno keesooke ggwe tukwasaganye bulungi bizinensi. Kati tokiraba kati esente zaali zigenda okujjeewo nezasitopinga bwe bwavu we buva. Era kyowuli abantu abeeyogeza simanyi abasiraamu be basiba amabaala tegakola kituufu naye tokiteekanga mu elementi nti abasiraamu be bagunywa. Basiba ebyenfuna tebiba tibitambula. Kati kubanga sente ziriko nti omukatuliki aziwa mukatuliki. Kati bwe mba nga nze mbadde nnywamu kitegeeza omwami bwe nkugambye yali agenda okumpa bizinensi nfune ssente. Bw'otazifuna togenda mu bbaala. Kati mbutagenda mu bbaala abantu ab'ebbaani batandika okugamba nti abasiraamu engeri gye basiiba tetukola bulungi. Kati ayina endowooza ennafu naga nti abasiraamu be bagukola ki? Be bagunywa. Wakwadde waliyo abagunywa aboononefu. Naye ennamba si nnene kwenkana madiini malala agataguziyiza. Bali be bangi ate era ne mu numbers batusingako obungi mu ggwanga muno. Ab'eddiini endala abagunywa batusinga obungi. Naye ebyobusuubuzi bitambulira nnyo ku basiraamu. Nina omusajja yakola akantu katuufu. Akaki? Tumumanyi na Salongo White. Yakola ki? Si musiraamu. Musajja mukatuliki. Naye ate abaana be basiraamu. Mutuufu. Yabawo mu ddiini y'obusiraamu. Mutuufu. Abaana abakubaali n'abaana bayitirivu nnyo. Naye abamu ennamba ennene. Oga Salongo wange ono. Mutuufu. Osobola okumanya nti kino kye kituufu gwe n'osigala mu kino. Kati Salongo asobanga ye abaana babaagaliza busiraamu. Obusiraamu nno ng'ogyeko obujja ekyokuba nti tuba basiraamu tusinza Allah. Era buyina ebirungi ebirala mu bwo. Kubanga obusiraamu buziyiza omwenge. Omwenge siguvuma ne bwe gusukka si mulungi. Ne bw'obeera ng'oli mu katuliki oba oli mu kulusitaani oba oli mulokole. Gutuuka ne gukufuukira obulwadde. Kakati omuntu asooka okukeera kati ng'ambe Salongo simanyi ne Isaaya nambeerazi asooka okukeera nga ye munywi. Tuwa kyakulabirako nengera tanywa. Mpa kyakulabirako. Mpa kyakulabira eri n'omulala. Asookera nga ye muki nga munywi. N'agamba abaana bange bano ngenda baziyiza batya omwenge okwewala kye bakuze balaba. N'agakamba fuule nti bo basiraamu. Abatakiwonye. Abakiwonye bulungi. Logic. Logic. Omutegedde. Kuba omuntu asooka okulabiramu ekyo n'agamba nkoze ntya. Abantu bangi banywa sigala. Naye ng'akimanyi nti sigala mubi. Era tamukkiriza abaana be. Naye bw'anoonyayo ekigaana abaana we kikola. Waakiri ateekawo ekyo ne batamunywa.
kuba yagamba nze omuze guno gwankwata naye nguziyiza nti omwana wange omwana ngo obutaguyingira kale tuyitiddeko awo bubadde bubaka obw'enjawulo mu kisiibo kino Haji bwabawaddeyo Haji mukulike ye Kawempe Kawempe twavuddeyo saabaddeyo nabaddeyo mu mutima ne mu ssaala naye nkulisaayo era nabaddeyo kubanga ekibiina kyabaddeyo mbakulisaayo nnyo n'enjozayoza bannankyukakyuka bonna sikulisaayo siyozayoza Honorable Nalukola yekka siyozayoza Nuupu yokka siyoza bannakawempe bokka naye nkulisaayo n'enjozayoza bannayuganda abayayaanira enkyukakyuka nti mukulike eyo nnyo ate nembayozayoza obuwanguzi obwo emigo wagirabye n'okukwata abamawulire na byonna byonna ebyakoleddwa wadde wabirengeddeko era byewakifaananyi abamawulire basaasira baganda bange n'abaana baffe kuba basinga baana bato mwana muto omukuba emiggo omwonoonera future omwonoonedde obulamu ali ku mulimu gwe simanyi basindika bakuba miggo egyo kyebalowooza ku baana oba nabo balina abaana ewaka n'otunya ku baana bakubye emyaka gye balimu ng'ate ali ku mulimu gwe talondera n'eyo ate bwe bagira nenenyamu nammwe ab'amawulire ate lwaki naye sinenya abaana bali be mutuma nsinga kunenya bakulu abali mu media houses kuba bo tebagendayo mu field basigala eno ne batuma abaana abo ne mu bbanga ttono gena baga tutegeeraganye kuba bo bategeeragana bambi bana abaana balagire mugende twabimaze mwabimaze naye omwana ono yakubiddwa afunye obwenkanya ajjanjabiddwa ebbanga lyamaze nga mulwadde mulowoozezza abeewuwe kye balya damages bamutuusizzaako muziriyiriridde mubimaze mutya temumala bumaze obwagwe oli mu ofiisi gwe nannyini radio gwe manager wa TV mbu mubimaze ono gwe baakubye yo omulowoozezzaako otya gw'otudde butuuze na bali mubimaze naye ono kuba babaka bakuba emirundi mingi mubimala bumaze ekyo mugira muga nti Kyagulanyi ali mu kukola simanya documentary mwagirabye bulijjo gye muyita documentary si documentary bwe babiyita bwe bati documentary bwe bati bagira documentary mwagirabye nti tebeerayo tukwatire wamu okunoonya eggwanga eddungi naye si documentary nga bulijjo bwe bagamba naye nga mmwe abatuma abakulira amawulire media houses muleke ng'okumala obumaze ebintu kuba amawulire gammwe bageetaaga teriyo kitambula nti wali mawulire bwe bakosa abaana bamalenga baliyirira okumala ebintu gavumenti bw'eneegwa ennyo ennyo mu loosiza okuliyirira abantu abo ejja kukendeeza ku bukambwe obwekozesa naye mmwe okwogerageza tubimaze no tobimala bw'otyo bwe baakubye babalirire mubiri tegukuumika gw'olaba ng'eyawonye naye osobola nga omukendeezezaayo emyezi 6 ku buwangaazi bwe emyezi 6 gigulika tegigulika nga badde wakufiira ku myaka 7 nga kati yasigazza emyaka 69 n'ekitundu kiri ekitundu okisse ku miggo gye wamukalakase kati n'olwekyo wamalenga kubaliyirira temumalanga bintu nga temwogedde n'abaana bano tibannaye nti abakulu eri batugambye batwetondedde naye mugamba ki temutulanga butuuze ino janoga byawedde muddeyo mu field nedda si kituufu Haji bannakawempe bongedde okwennyika nga beesibidde mu mbeera embi ey'enguudo enfu obutafuna services amalwaliro obutabeeramu ddagala kwegamba bongedde ate ku kittabusi eki kye basse anti akalubaka wa DNUP bakadde opposition wano nalaba wano omukyala Nambi abadde ayogera saba minisita w'eggwanga omukyala Nabbanja nalabakawo Ssaabakunzi w'NRM n'abalala nga bajja bagamba nti ne Balamu namulabyekaawo gamba nti bano abeekawempe obutafuna services za ggwanga bazze balonda opposition kati ekibasumbuwa kubanga buli kimu kyonna kansuubire nti Honorable Nabbanja Prime Minister gy'akiikirira Kakumiro amalwaliro gonna ga gavumenti gajjudde eddagala bwensuubira ndowooza Kakumiro kubanga gy'akiikirira ate bw'ayogera bw'atondooza Kakumiro
oluyingira eddwaliro lya gavumenti tolina gye weeyongera bajjanja babujjanjabye n'ekibasiba ekiri obeera kyoyogedde tokimanyi. Ekirala ssente ezikola enguudo n'okgendayo mu malwaliro amasomero amalungi si za mwami Museveni ng'omuntu. Musolo oguva mu abo bwe baadde bakuba tebakusaba busabi obayambe. Omusolo gwabwe gwe bakuwa kwe baagala obaddiza okole enguudo okujja ng'oga nti ekyo ekitundu si kyakisoloozamu musolo naye oba okyakisoloozamu kw'obaddiza. Waliwo ababawa buwi tebalina gwe bawa. Kakati omanyi kati mu obuzibu bwa munnabwe mu mwalonda bubi. Lino eggwanga ne limala omwezi gumu nga teriwa musolo era tewaliwo kikolebwa. Tewaliwo mugagga asobola tuyamba nti mwami Museveni oba gundi oba Nabbanja yabyogedde yatunze ente ze nti n'ayamba bannayuganda tazirina ezo ssente. Ssente za bannansi ne babeera basazeewo bwe batyo oyo gwe baagala era tebagambye nti ssente ogenda ozijje mu kitundu ekirala. Kwata ssente z'ekitundu ekyo kye zisolooza mu musolo obakoleremu bye baagala. Namulabyeko naawe era mu kampeyini awo ng'agamba nti obuzibu oluba Nakawempe sirabangako bakulembeze bamwe nga bajja ewange okunsaba obuyambi. Ate basabawa ng'ate nange ndi mu Nakawempe sisula wali Kavule wali nisirabangako mukulembeze yenna w'e Kawempe kujja wange kunsaba buyambi. Abaagala wali ewe makage banne eggwanga lino Katonda alisaasire. Nze bayimanyi nti ebintu biyita mu paalamenti n'ebiteesaako n'eyisa bajeti ng'etemeddwatemeddwa nti zino za nguudo ez'omwaka guno ziri bwe ziti, zino zigenda kukola ku byanjigiriza, zino za bya bulamu. N'omanya nti zigende ekiruddu, zino zigende mu ddooli y'e Kawempe. Baagala ate tumale nagenda waabwe mu bikomera. Namulabye abo nga nnyonnyola ensonga ezo ne ŋŋamba naye simunenya ye gavumenti mwami Museveni gye yatugamba ey'abavubi. Tewagiwe yahonga gangenda kulonda kabineti y'abavubi. Eyeeyo. Y'abavubi. Yeeyo. Tono bwe yagamba nti kati ffe ne bo tulonda kasaba nga asookuwanika omukono. Kasaazuukuka n'awanika. Ne batena kyasobola kyayogedde kyonna. Kati kyekyo tulina kye tubagamba. Naye abantu batuusiza eddoboozi lyabwe nti oyo gwe baagala. Ne bo bakuba emiggo ne bo baleetera kawwali. Manya akaceere kayitinga. Naye abantu bagamba badde ffe akaceere tukalidde tujja kulondoona. Kale bawulirize ng'eddoboozi ly'abannansi. Ate tebabakyayi bukyayi lwa buntu. Enkulembera yeetali nnungi. Teri muntu alina bukyayi bwa buntu. Naye enkulembera yeeganya okutereera. Lwaki abantu badde balowooza nti Nambi tasobola kufuna bululu buwera 7 wantu wonna? Kuba nalabyeko awo naye yabufunyeewa bamutapo presiding officer yavudde naga nti Nambi afunye obululu 7. Tebaaganye buganye. Waliwo DR forms ze mbeera mwasayininzeeko ne mulekera baagenti baabana ababeera beesimbyewo. Kitegeeza DR form kyesoma nawali kyoba okola ki. Naye temuyinza banga DR form ya Nalukoola eya munnaffe Nsereko Moses eyaani egamba obululu 49 nga gw'olina ya 7. Kiba kisi kituufu. Zino DR form zonna ze mwasayinize zigamba kirala nga gwe emu gy'olina wali yegamba 7. Kati wabaawo ekitali kituufu. Naye kale bonna kalina 7 twalumuwadde n'ebisatu. Bonna yabugaseeko. Ate tebabakangakanga bantu kuteekawo mbeera emisana abayinamukko akatengo ne baga sijja kgenda mu migga egyo. Kalulu kandibadde ka buswavu. Naye kyebabadde baagala era kyekyo kulaga abantu nti tebaatulesse kiwanvu nnyo. Naye n'akenda si katono. Akenda nga buli kakusinze. Kakusinzeeko. Kanene nnyo. Kibabadde beewala nga baagala ono waba afunye omutwalo gumu n'ekitundu kale nga n'owaba alina gumu 3. Mutulabye. Kyekyali kibalemesa abantu okutuuka ku polling station ne batalonda. Musajja wange oluuso baamukoze bubi. Kuba musajja yagamba nti abantu baamutuma abannakawempe kubanga waneeno bwe bamala ogaba kaadi. Teyafunye 240. Yafunye obululu 240.
N'agamba nti abantu be Kawempe yabeebuuzako bonna ne bamugamba Ssebuggwe jangu ffe tukimale. Okubuzaabuzibwa kubeerawo. Kati Luswa yatambulanga nnyo ne mwami Sseggirinya omugenzi nga batambula bonna. Abantu bwe baawoggananga nnyo ne bawaganga bayitawo ne Sseggirinya. Sseggirinya n'awuuba ne Luswa yawuubanga. N'enduulu n'evuga. Kati yayawulanga nti Basseggirinya. Yalenga amanyi naye bamwagadde. Ono bwe yawuuba bannange nga ne Luswa afulumya jjambo ng'aga abantu batwagala. Jjukira kati omutakumala mumanyi kati n'omugenzi Sseggirinya yamugamba wa abantu batwagala nga batwagala. Kati naye yeeteekangako. Naye kati yakitegedde lwaleero nti abantu baali baagala mugenzi Sseggirinya siye. Teyafunye 2-3 mu Kawempe mwonna. Ate bw'ateetereeza ennyo kuba akyali mulenzi muto ate si musiru. Luswa si musiru. Naye mugezi eyayagadde okwesiriwaza. Naye mugezi. Obudde akyabulina. Obuddayo mu bakulembera ekibiina mwagamba mwali kuba tannakyegaana. Baluswa kati njogera ng'omuzadde ate omuntu omukulu. Agende yeetondera abakulembera Nuupu, yeetondere ne bannayuganda. Ng'obudde bukyali. Nze mba kuba ye. Olunaku lwonna nalukola lwe yandigenze ku kitebe ng'agenze okuwaaba olutabaalo nandigenze nga ngenze kwetonda. Kubanga ali mu kufiirwa ebyobufuzi bwe ebyeyongera mu maaso muto. Luswa akyasobola okubeera kansala. Kubyayogedde byonna bakyasobola omukkiririzaamu kubanga okwetonda kwa buntu. Mbadde ntera okumulaba ng'agamba omukulembeze nga takyamita na mukulembeze we Kyagulanyi. Agamba omukulembeze waabwe. Okwetonda kwa buntu. Abantu bangi nnyo omwana nga muto tamanya nti essigiri eyokya. Kati Luswa twamulese bulesi n'akwatako. Omanyi omwana buli wakayanira ng'ennyo kando. Walabaddeko n'akaana. Sanyaze gagenze otaddewo kando awo. Bw'okasika bwe kaavula bwe kaddayo. Kati omuzadde nga bw'alaba kimukaluubiridde ng'akaleka kakwatako. Ng'ekookya. Tekaddamu kukwatako. Kati ne mwami Luswa yakutteko. Yatambudde n'agenda akwata mu Firifeezi. Akati kyegamukoze kimala. Muwabuwi magezi wadde mbogatwala oba oggagaana ne yeeziika gy'ali. Agende ku kitebe yeetonde. Ateke ebbaluwa ye yeetonda ng'asaba okwetondera ekibiina, ng'asaba okwetondera bannakawempe ne bannayuganda ne bannankyukakyuka. Akyayina obudde Luswa obutamufiirwa n'akomawo nga kansala ku ggombolola n'atandikirawo ebyobufuzi bye n'agenda ng'alinnya. Asobola okugenda e Kawempe ne yeesimbawo ku ggombolola nga kansala n'afuna w'akiikirira n'agenda ku kansawo n'akiika emyaka emyegi 5. Najja ng'alinnya najja ku City Hall. Paka ne balaba abantu oba puluvinze. Ne siri omu kubagamba nti agobaganyizibwe. Ye ekibiina kibeeramu n'abaatukubanga emiggo. Nga baali b'enyaleemu, nga baali bakambwe. Kati siri mu kudikampeininga. Nze nyina mwannyina z'akiikirira Butambala. Bamuyita Honorable Isaac Kabanda. Yali RCC. Mu gavumenti eno. Bwe yajja tetwamwaniriza. Bulungi nnyo katonda. Kati si mubaka wa Butambala omukyala atwala Butambala district. Ne Luswa yeetonde. Waliwo mbabamu ke batya waliwo yennyimizaawo omu kuba walina omuyimbi omu. Ojjukira omuyimbi eyambula akakofiira nga tekamutuuka ng'akomyewo. Nawulira mbu omukulu ke yagamba nti okomyewo weebale kujja. Naye abantu abo be banakwetegereza kati abantu ne bagana omwetegereza kati ye yagaana obeetegereza. Abantu bamwetegereza era nkugamba oyo baali bamusonyiye bulungi nnyo. Ye yagaana okwetegereza abantu. Kubanga era ensobi yagiddamu mwezi gumu. Naye nga abantu basonyiye. Bannayuganda basonyiwe. Kale nsobola okuga nti mwami Museveni atufuza emyaka ameka? Emyaka 40 nga tuyisibwa bubi. N'akeera olwayo n'agamba nti kino ekisanja kyange kyekisembayo. Bannayuganda mwerondera omukulembeze. Abannayuganda basonyiwa basobola omulaba nga atalina kye yali abasobeza ebbanga lyonna. Oba okiwakana.
basobola omulabanga atalina kye yali abakoze n'abaleka ne beerondera omuntu waabwe gwe baagala n'abaga obuyinza buubwo era addayo ewuwe lwakitula n'abeera taata w'eggwanga nga tewali amugambako. Kati bwe baba basobola okuleka ebyomukulembeze ate olwo luswa naye luswa kati kujja kuba butamanya bwe okwongerayo ekigambo ekirala kyonna oba obutaba mwetowaze kwetonda kyekigenda okutta ebyobufuzi bye mu ggwanga nga byakomyawo naye bw'anaakola kyendowooza wana bakyalowooza agenda kukomawo mu bantu naye ate ndaba nga kyalowooza kubanga ndaba mu baasoose okuyozayoza Nalukoola yabaddemu ekiro yataddeyo ku mukutu gwe bw'anaabanga yakitegedde bulungi naddayo ne yeetondera abakulembera ekibiina ne baleeta eddoboozi mu bannayuganda bajja musonyiwa addeyo. Lwaki abantu balowooza nti Luswa nti Mpuuga abadde mabega wa Luswa era lwaki balowooza anyway nabo balina gwe baleeta wano naye lwaki balowooza nti ne Luswa naye abadde mabega wa Mpuuga nalabyeko awo abadde boogera awo baleeta Sima Lutazindwa Simutazindwa waalya naye ati ne batalinnyayo mbalabye lwaleero bakubye olukikuŋŋaana manyi buli lukuŋŋaana manyi Honorable Mpuuga Oluganda alumanyi alika yalutwala nnyo mu ssomero twandi baga nti amanyi Oluzungu naye amanyi Oluganda oyo ne Mawu bamanyi Oluganda ne Mawu bayaluyiga atya ate maama we Muganda naye bamanyi Oluganda nnyo era kakati abo twabalese battunke era nsaba Honorable Kyagulanyi nakati balina bye boogedde gye babadde olwabadde bakubye olukuŋŋaana ba DA mbadde musawo taddamu baanukula boogedde ki bagambye mbu gavumenti tekyuka lwa nnyimba mbu tuleeta buli kaseera tuleeta nnyimba ndala nga bwe yatwe bayimba tuliyambala engule Mwami Mpuuga agambye nnyimba obuyimba n'okyusanga nnyimba tezikyusa gavumenti naye ne bano abayeekera nga bajja bayinanga ennyimba ezo zino kyekiseera kye tuyina okulwana bazimba abantu bezzaamu amaanyi naye Mwami Mpuuga buli kimu kimuluma kati ennyimba obuyimba kubanga naye nze kyemusaba nga Honorable Kyagulanyi n'abakulembera Nuupu ebigambo bya DA tebaddamu okubyanukulanga babyogere nga tewali abyanukula biyitewo babitulekere nga ffe ffe abali ena batalina bukulembeze bwonna ffe tujja okwogeranga tuwaana lisinsi kakati abakulu ba DA batunkenga naffe mabika aleete ndeete eri ku kitebe batuleke tebaddamu byogerako babere ku nsonga za ggwanga bitukwase ne bakanyo bitukwa nga babaga nti bikwase Kyagwe bino Nuupu mu bitukwase bibeere ng'eno muba musitaafa babikwase kwefu awe ndowooza ye nga gw'olina okuyita ne TV zijja tuyitanga kubanga bwe munaga byogera kujja kunzika nga nze nteredde awo ku makya ku Lwomukaaga jangu onyonyole Mwami Kapo Haji sebo jangu otunyonyole ku nsonga ngenda okutuuka nga Mwami Mukaaku yatudde wali tuttunke wenjagala awo nesimayo babakama bange banakikola waliwo mwali mu ttiimu eyo kakati bwe bamuyita okujja ku mpewo weeriye waffe kati bamuyita okujja ku mpewo mbu nga tannatuuka asooka okumalira kigamba 20 nga shuya tanisera atanaba kutuuka asooka mbu naawuliriza balabe ani gubaleeseko omulala kati bwawulira ngo baleese munnafu obanga tekuli agize tajja angola lukajja emisinde babulyayo w'amaanyi bawulyayo w'amaanyi jama nkutte naye ekituufu mbadde sikyagala Mwami Kyagulanyi Honorable Ssennyonyi SG Secretary General Mwami Rubongoya Mwami Muwanga Kivumbi Vice President wa Buganda Banambese sikyagala boogere ku bintu bya DA ababitukwase wetuli mutunke nabyo tujja kunnyonnyola eggwanga omulimu ogwo tuyagukola gwa bannakyewa teguli kwadde nnusu waga yadde okusasulwa naye tugenda guvwera obudde
tugunyonyerere kubanga bagamba ameze taluma kati mwamegga lwaki abasajja mutunka nabo abantu abakomyewo eno bweba tulina kali ffe tuli bawagizi b'emipiira gy'Abongereza n'egyaffe gino liigi yaffe eyawano kati kangeze kugyabungiza kuba Bannayuganda bagigoberera nnyo bw'olaba ttiimu nti Leicester ezzeeyo mu gundi ene mu championship mwe Arsenal, Man U, Chelsea musigadde eno Liverpool waggulu ate tosigala ng'owereekereza bano okyanoonya ensamba yaabwe tuleke eno mu champion baba bazzeeyo mu championship bwera no mu Uganda tuzeeyo mu kati nuupu bano bawa bata twaddeyo mu kasawe kaffe ak'omu kataka tuleke eno tuli ku Messi tuleke tusambe kasawe kaffe ka ku Messi wakaduwali katwe wansi kati eyo tojja ffe tuleke basajja mubeere namboli mubeere mugukyangire eyo kati ffe nabo mu kataka mutuleke batuwe kubanga ekituufu noonya abaami abo kye bavunaana nuupu sikimanyi naddala oba nandigambako mukaaku ataafuna kaadi naye nnoonya Honorable Mpuuga nga musajja wa wano nga muyivu ate mmanyi nti mugezi kyabanja Kyagulanyi nga bwamuyita omwana kale katuyite mwana kuba muto myaka gye si mingi nnyo wankubadde muyita mwana naye kati musajja ddala manyi omuntu wakola ebyannaggwa naba musajja kyamunoonya kyamubanja sikimanyi kuba byonna bye wakola tobeddewo opposition ebbanga lino obeddewo opposition ng'oli wamaanyi ebbanga lyonna tobangako liida w'oludda oluvuganya tobangako loopu tobangako komisona byombi ebifo ebyamaanyi yabikuwadde kati oba omubanja ki towali ate Katonda abonereza nnyo abatasiima era eyo gy'olaba bakukutira eyo si maanyi ga Kyagulanyi Katonda yabatwalayo butasiima akyabongerayo kati mpulidde Mwami Mabike ng'agamba nti nalabyeko bannaffe abasanyuse olwoba bafunye akafaawo akamu ekawempe naye ffe tukolerera Uganda yonna babaka nga 350 mu kulonda okujja Mwami Mabike oyo muyisa omubaka omu newe mulifuna omubaka mu Parliament mu 2026 muli babawanguzi abaddi ne mumufuna nga ajjidde ku mwogu muli babasajja era mulisula mwesibye ebisenso muzina kati ate gwe oli mu kifo ky'ekawempe oli mu kwogera bigambo ng'ate already neyavuddewo era yabaddewo NUP owange abasajja abo sibategeera tebakyavuganya Museveni bavuganya principal Bobi Wine nalaba Ssaabasajja Kabaka yatuse n'okutwala Minisita Sam Mayanja mu kkooti nga amulango kumuvoola baalwa nawo nze oyo musajja ekituufu nze buli wembadde musanga wonna oba mu mawulire ng'alina bye yayogedde sibisoma sibiwuliriza kubanga ebbanga lye nabiwulirizaako byankosa omutima ne ŋŋamba baalwa nawo Bamwami Mpuuga baliwa mu kino kubanga baavaayo nnyo bannange nakati mpulidde bagamba NUP Kakembo ow'entebe yabyogedde olwaleero nze siyinza kukolagana muntu avoola Kabaka oyo bwe baŋŋumi ngimukubirawo tayogedde ku Saamu Mayanja oyo tamukoonyeeko kati neneewuunye endowooza yaabwe ye bwe babuuza ani yavuma Kabaka Prinsipo yagamba ki Kabaka Ssenyonyi yamugamba ki sikimanyi Mufumbiro yagamba ki Kabaka mubaka Kyaya yali agenze ku leediyo nga avoola beene naye bakufuna we beeripalipa naye okweripa kuganyigwemu ekigambo kyendi mu kugamba mwenna naddala amanyi abawuludde oluvuganya baafuna akasajja ku mutima kalina n'embazi ku Kyagulanyi naye buli awalampa Kyagulanyi gwemanya yeesiiga butto buli awalampa Kyagulanyi yeesiiga butto aseerera nga buli awalampa nga aseerera ng'agwa mugezi yeesiiga butto bantu bangi bamuwalampya batuuka bwati ku bibegabega ku ttaka ng'oli asigala atambula yeesiiga butto buli amuwalampa ajjaggwa
226 bino ebyalabikidde mu kaluke Kawempe okuba ab'amawulire n'okukola effujjo lyonna eri ab'ebyokwerinda. Nalabya ekiwandiiko bannaffe ab'amagye bataddeyo ekiwandiiko nga balaga nabo okunyolwa olw'ebyo byatuusiddwa ku bannamawulire naye nga kigamba okuba nti nno ab'ebyokwerinda bye babibatuusizzaako kali nga bagamba nti naye bagenda kunoonyereza balabe ki kwe kyavudde. Bakyanoonya kwe kyavudde ab'amagye tebaalabye. Mbadde bandinoonyeza nga bakubye bonna basibe. Banoonyereza bunoonyereza. Kati bye bakoze bye bali mu kwogerako biringa nga lukuŋŋaana lw'akamunye buno obuli enkoko okuba mpanga oba amagunju nga gatudde okukungubaga lwaki amagunju galya nnyo enkoko ng'ate magunju ge gakoze eki gali mu kunyolwa amagunju okulya enkoko naye nga magunju ge gatudde kali kye bali mu kwogera kubanga naye waddawo okulonda nga kwanki era bakuba era bebbo kati kitwale nti nno tebalina mpisa ab'amagye ate baggwamu ak'obuntu oba ebbanga lye bamala eddene mu balakisi baafuna obusungu ku bannaabo balabira ddala era nze nawulyanga nnyo taata namuwerekerako eyo wa mwami Kajubi ng'omwana agudde siniya 4 taata mu busaasazi obungi busaasizi ng'agamba asaasira mwami Kajubi omwana we okugwa siniya 4 yamugamba kimu nti mutwale mu poliisi oba amagye kati ne mmanya abantu ababeerayo olwo nali muto naye nagenda nkula nkizimba naye nga lwati taata yaga nti agudde siniya 4 bamutwale mu poliisi oba amagye wagenda kukizuula nga kibonerezo kati ekintu ekyo bambi ekyogera nga mukuba abantu oba nze nnyina mutengeje nnyina eddiini ennyingi simanyi bwe nkuba muntu atalina kyankoze kale nga ntandika olaba ne alina kyankoze olaba nze nnyina entengereza okukuba omwana omwana asobola okukula n'akola ntera okuba omwana nga amaze siniya 4 nemmanya kati ono mubuulya yafuuka muntu mukulu anyooma bunyoomi naye omwana mba mumanyi bamubuulira bubuulizi edda twalinawo bakuttiya gaasi ku mulembe gw'Abesigye emabegaawo tiyegasi yaliwo nnyo nga gwe bakozesa kati batandikira miggo na masasi tiyegasi bamukendeeza kati miggo na masasi miggo era ndowooza omuntu edda emabe eyeyeyeyeyo era akaayeeyo waliyo emiti gy'amasannyalaze gye basaana ne batwala solido nedda nabuuza nga solido baziguza baani kombe bebbo be babba solido ne basala waya ne bakola embooko bajja ne bazisumululayo basala miti ne gigwa wansi ne basalako waya gwe bulijjo tobiraba ku mawulire kakati towategedde gye ziraga naye amagye sitegeera kyegaga nti bali mu kunoonyereza kubanga luli bagambanga emabegako keeri nga bagamba nti nno nti bannange ab'amagye balungi nze okusanga owa poliisi nsanga ow'amagye naye kati ssebo bonna era naffe emabega ng'ogamba edda ng'ow'amagye tali yanguzi ate nga bw'oba ku nsonga entuufu agamba genda naye kati ate owa poliisi okusanga ow'amagye nsangamu owa poliisi omuli ananzijjako akasente okusinga okusanga ow'amagye tayagala akasente akutemula butemuzi nsangamu oli atwala ssente enguzi ebakaleekaleko okusinga okutemulwa kyo kyanjagazaaki onsokoola sikusokoola naye wamala sita tekimala mbadde njagala otubuulire nekubuza ekibuuzo 226 tumuyingira ebyalabiseeko kuba nalabye abamu bafunyemu okutya nga bagamba nti olaba bino bibaddemu just mu kabayi election ate kukya Mwami Museveni mukaluka bonna kyogamba Mwami Museveni asobola okusaasanya obungi bw'abasirikale nga babadde Kawempe Uganda yonna bali ludda olaba balakisi yabadde Kawempe ne bagiwakanya ate olaba amagye ogajja wagasaasana Uganda yonna nga galinga agabadde Kawempe ezo omuntu yatuuse mpisa nayise ekibuyaawo nkya ya leero
nga mamba ziri awo n'abasirikale ningamba ate kulonda kwabadde Kawempe lwaki mamba ate ziri kati kyenkubuuzizza kyogamba ayina sinda mwami Museveni Uganda tuyina amagye ne poliisi nga bisobola okukola ekyo ne bojjayo ab'amakomera Uganda yonna country wide tekisoboka kati wabanga waddidde buli kitongole ky'amagye ne kigenda e Kawempe naye abantu ne bagamba nedda tekikuwa buwimaanyi n'otegeera nti ne mu 2026 abantu bagenda kuguma bugumi kuba kati baagumye edda omuntu wamutiisanga ne bakuba banne nagaleka ntiikinge mugwe mbadde siga kutiikinga aleke tukuba nga babalimano balima nti waliwo kamera eri ku muti erengera mu bbaavu n'ebyo byonna abantu kati babibuuza ate nekyenneebuuza kubanga naba mwami Museveni ng'agamba nga twetokava mu kalulu awo nagamba nti gurupu ya Kyagulanyi yonna nja kugimalawo gurupu ya Kyagulanyi yonna era bikoleddwa yabawanga sente kale tezikyaliwo ani yawanga mwami Museveni babawanga sente bakyuka ne bajja nga boogera birala naye nga tebaggwawo ate balinga beeyongera obweyongezi kati kyendi mugamba gavumenti nze ndi eno mu bantu wansi sente z'owa munnabyabufuzi aliidinga abalala zikumenyera bwereere ziba zifudde ettogge abantu bati bawagira oyo munnabyabufuzi bawagira nsonga kwayimiridde bwazita bo basigala eno gwe n'otwala oyo ne bafuna omulala mwami Mao ne bamuwa Honorable Mao ne bamuwa obwa minisita obeera otutte Mao na Siranda basigaddewo era bw'alaba kimukalubidde ng'agenda mu kibiina ekirala era ekikuwakanya niye abatazzewo endowooza ye tekyuka ekirina okukolebwa kola biruma bannayuganda essente ezo z'owaamu omuntu omu n'omuwa biliyoni ne biliyoni mbwakyuke koleramu abantu eddwaliro longoosa ebyokusoma kola ku nguudo omuntu agende mu ddwaliro nga emulago ng'eddagala lyo liringa eriri e Nakasero obujjanjabi obuliyo ate banaba bakwagazaki omwana yaŋŋambye mbu waliwo nanyumya n'omwana ofutu soja gwe baakubaawo bamutwako ne mu safe house eyo naye nga nti baamukuba ne bamisa bubi nnyo naye mbu batuuka abasajja ne balina eddagala bamuwa eddagala bakuwa eddagala omuntu abadde awulira obulumi nga bukutta busi mu ddakiika 5 ndaba ngozeewo Katebule amanyi kyo bagenda kumala emyaka 10 afe Katebule ali luddawa naye nga esobye ebyo abanadda amaluzi aga nti bannange 2026 nga tutidde nnyo kubanga 2026 bitulagiddwako 2026 oba olengera wala bagumye bugumi babanga wabawadde buli kitongole ky'amagye nga kiri Kawempe kumpi barracks zaggweredde ne bawakana ne basigala ku kye baagala ate olwo Uganda yonna agamagye ogajja wano ogabunya Uganda eno tegaliyo walabye omusajja Balamu gwe yakutte WNUP gundi WNUP agent WNUP eyabadde gwe yakutte n'obukonge yamututte ku poliisi ki babadde awo mbuuzizza muli b'amawulire yamututte ali ku poliisi yaawa tewali ku poliisi yamututte kakati oyo yazze naye ate omubbi oyinza okukeera n'oga omubbi mbu ate tolina kipoliisi n'omukwano obukonge ate n'omutamutwala ku poliisi n'omusirikale yabaddewo n'amugamba sigaye nti obamukwate naye kamukwasa abakatiko k'ebyokulonda be banaamanyi oba bamukuwa oba yazze naye mwami anti Balamu waalwali Balamu abantu Balamu wa Katemba engeri gye yava eno muffe Katemba amunyumira nnyo ye buli kintu ate ateekamu Katemba Katemba oba lwaki amuteeka newatagisaana yazze nabo Balamu Balamu tomanyi nti amanyi gye bakubira ebipande yazze n'obukongo bufaana yazze n'obwokunnasa obufaanana obululu era we yamaze obbulaga mu mawulire n'abuzza mu nsawo n'agenda bannange Uganda Kawempe yanyumidde Uganda Kawempe balaze ekituufu naye nga Uganda nayegenderere ddala ng'onoonya MP mutuufu Nalukola omubuusa amaaso wadde oyinza obutamulonda Nalukola ye kyamazima ali talekeka kati baddi baagala ki yali talekeka Luswa mugamba agende yeetondera ekibiina era abantu b'e Kawempe yabanyigidde nnyombo mwamugamba ajje ne mutamuwa ate kalulu n'ensereko era kye kimu
era yagambye Nsereko agenda mu kkooti. Ani? Nsereko Moses nti abantu bamutuma naye ebyabaliddwa wali nga tabitegeera. Owakatebe. Owakatebe. Nsereko ayina oba yavuddewo ate naye oyo. Agenda mu kkooti bye baba zitabitegeera. Bajja nakumalamu ebyobufuzi ekitiibwa. Bagenda bakola ebintu ebitategeerekeka. Kali mwami Nsereko oyo asesa. Aba yamala senior 6. Musajja yagamba yasoma sciences. Alina ne degree Nsereko. Ate nga namulaba wano ku TVM bamugayogera mu luzungu nga abantu tebaga bya luzungu. Nyambo wa. Ate mbu aba science. Tebateeka nnyo maanyi mu luzungu, bateeka nnyo mu bino ebya science biki. Nga babisoma mu Luganda. Oluzungu lwabirubeera obwetu bwe rutyo. Byalinga mu Luganda bye basoma. Kale simanyi beera wali olulimi olusayansi nga si luzungu. Kyokka bagenda kumalamu ebyobufuzi bino ekitiibwa babiteekamu ebintu ebitategeerekeka. Katemba alina waakoma. Siga nti Katemba mulimu mubi. Ffe tuli banna Katemba. Naye bw'otuuka mu ofiisi nga yakira kati ndi wano ndi munnaka naye sitambula nga nkola Katemba. Kati bwenziza wano nkuyimbiddemu sitambula nga nnyimba buyimbi. Guli mulimu mulala na bino birala. Oze mu byabufuzi oleeta bya Katemba. Yensonga lwaki abakulembeze abamu nti bwatuuka nga ze n'amalasi tanalabyeko awo ono omulenzi gundi Nobianiri wanalabyeko awo ne Raini nga yasaze okufaanana ekirala. Wano ofaanana kirala eno ofaanana kirala. Faanana bali boogenzeemu. Okukyusa ofaanana ekiri kyogenzeemu si kibi. Yes. Omuntu agenda ku muzikiti okusala tafaanana agenda mu disco wankubadde nga asobola okuba nga yasadde nga ne disco agenda. Naye kati kubeera nga bw'ogenda mu disco ate oyingira omuzikiti. Ogende n'empale ng'ozisibidde eno wansi. Buli kimu kikyukamu. Ofunyizaako essaati ozze. Buli kimu kikyukamu. Kale bigambo bya Haji byebyo olwaleero. Tukwebaza okuba nti obadde otulaba. Tukwagaliza akaseera akalungi. Era nga Haji tukwagaliza ssebo birungi byereere twongera. Amiina nange kanjagaliza abasiraamu ekisibo ekirungi. Mweyongera okusiiba n'okulanjanira Mungu. Atukyusize mu mbeera yonna. Mungu ye nannyini bitonde, ye nannyini maanyi, ye nannyini ye yatonda obulaba kuba abantu. Byonna asobola bikyusa ye mu ddakiika emu oba mu sikondi. Ne tulajanire Mungu atukakkanyize kwabo abeefuula amaanyi. Mungu abo bitonde byo. Gobisobola b'amaanyi gosobola okukkakkanya abeeyita ab'amaanyi n'ositula be bayita abanafu. Amiina. Kale toyanzeege kkiriza tukulekerere wano nze Geoffrey Mayanja weeraba.